Okwe wala okuwa Bujurizi obw'obulimba obw'okuwayiriza ebaddemu ku nsonga ezisembiddwako essira mu juma ya leero ku masjide jamia Ennyanama. Naye mmwe ne muwanga obujulizi ku bannammwe nga munoonya omusaala gugejjemukko, ne muwa obujulizi obw'obulimba ku bannammwe nga munoonya onywere ku mulimu gw'olina, ne muwa obujulizi obw'obulimba ku bannammwe musobole okuyisaawo ebyammwe. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Obwakasi mu bukumenyera bwereere gwe kamadi bukumenyera bwereere obw'obujulizi obw'obulimba ku musajja munno nga tabikolanga osobole okunyweza omusaala gwo. Sheikh Musuza Swaleh Bedford nga yakulembeddemu okusaala jumeno akangudde ku ddoboozi ery'abakulembeze abeesuulirayo gwa Naggamba ku be bakulembera ko n'okubalyaza amaanya. Wajahiri Sultan n'abakulembeze abatafaayo tebatufaako. Chairman LC1 oli wa myaka 7 lwaki obba akaana akato kali akakava Sudan n'okakuza poloti gye watunze jjo? Wajahi Sultani abakulembeza batafaayo lwaki obba omwana omuteya akava Sudan azere miliyoni za 24 agambye njagala poloti n'omukuza gye watunze jjo? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Abazadde ono nababalabudde ku kyokulagajjalira abaana baabwe naddala ku mpisa embi ezikyasa ensangi zino era ng'onaabalagidde okusitukiramu. Homosexuality. It is time now to act, and you must act first against the deadly homosexuality. Bwe budde bw'omuzadde ali wano ng'amba alina omwana yenkanawe, because their target teri kuffe wabula eri kwabo. Cut, it is time to you for you to act, and you must act first against that deadly homosexuality. Tula n'abaana bagambe ekizibu ekirimu ekyajja mu nsi era tugenda kikola tutya okukimalawo. Tula n'abaana bo bagambe lwaki oteekwa kubeera na zaddeyo wano mu nsi ne mujjana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Oluvannyuma bano abasomoleddeko ku ebyo bye balina okukola okusobola okubeera ab'emikisamu ebyo bye bakola ko n'okwenyagira ku mpeera. Ebintu bina mukisa ekisooka okutuna mu feesi ya maama wo mukisa. Alina maama we please nga kasokedde idi eggwako totulanga mu feesi ye enkya kwata emmotoka okukirira eggomba. Ekyokubiri okutunula mu Qur'ani mukisa. Enkuba tetonnyanga n'ekya nga teweesomedde dduwa gwe oba kuŋŋaanya baana b'olina mu nnyumba yo obasabireko gwe. Ekyokusatu okutunula Kaaba, abagenda e Makka abagenda e Makka bagenda kufuna omukisa okutunula ku nnyumba eyedda, ennyumba enkadde, ennyumba ennene mu mwezi guno ogwa Dhulqaada. Y'ensonga lwaki omwezi gwa Dhulqaada gwayitibwa ogumu kwena egy'emizizo. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukuru.